Uliyanga ambye kutawulideke jimbye kubwanika. Nawe bwanika. Watufu miekati. Tuja kukukuwa. Meseji yange liye mkubango hude ugeze. Amani tume budu. Waji. Waji. Abafi. Echi. Mugambe muchi ani aya hey neno mumimanyi wanyi ani aya ani aya hey mane manyi jamauri legano gakoma Kampala neno mumimanyi akeje jitu zinza kwa amani kubanga mwito yu wama gamba njite mwimanyi mwe gaba jenu gaba uza uza anti jase zontalo simanyachi mwimanyi echachi echachi evichi chino chine kebuka mpimo pa mkula chichino evitano hey kale hivi kanyodere miyangi chisungo kunuma njinele diyo ya feyobu chacha na yebu za uzi kubaba tuwaba yaye yaye nolaba omwana wabuga na angocha akwanyi ya kilota kenda ubuli mwezi na baba yaya na weka iliza kamuza njiyobu chacha nenga tawe wa mukisa elamu la banzendi mukazi mukulu na yewa yuwa mtu eno ya gena na yogela ebikambo kuchi netumugamba kakati nange nengenda nengipimya ne pampa yange kakati tugenda kusamba la paka kuwira buchi Hey! People, come on!
power, power. NUP, everywhere. People power, our power. NUP, everywhere. Banama Saga Jemuli. Banama Saga Jemuli. Banama Saga Jemuli. Kale uyo mawa niko mkono wati. Uyo mawa niwa niko mkono wati. Uyo mawa niwa niko mkono wati. Uyo mawa niko mkono wati. Uyo mawa niko mkono wati. Avali ya huu yari musambela mchisawe. Avali ya huu yari musambela mchisawe. Uyo mwa niko mkono mwotu. Tani kwa kukuku wa mpanga. Ngogama kwa kukuku wa mpanga. Ofuru mwa mzima kuye sete. Kumechukone mpanga mwana masaka. Ofuru mwa mzima kuye sete mwana masaka. Ofuru mwa mzima kuye nano kwa gare sete mwana masaka. Kuru mwa mzima kwa mwana masaka. What, what, what? People power. Our power. Our power. People power. NUP. President Ayingi de Mukuraka Rua Kanani. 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 President Soko Jaya, people power, NUP, everywhere. People power, our power, NUP, everywhere. Chichachi wao, mlekeo na rebaito, mlekeo na rebaito. Mlekeo na rebaito, mlekeo na rebaito. Mlekeo na rebaito, chuchuete. People power, our power. Mwere misara, sere. Nana ya kishomele, kishomele, mwere misara. Sama walimutie na walikonko na wawa, mfeo. Ai mkama katonga tukwe wazaka umesika yeo okwe mamona na wembogo atuse mkisawe cha creation kuino mkama fai mkama katonga awapengu mwatuwaze chiyo adotu wa ululusi tukirizo msayo kwa hise nyeriyama yonone sebyo na chitufu awayo mkisawe te kwa usadakiwa. Na mweshi ya mkongosi wa karakono ekulo ya lero omwale kusumule manjine okutuka etele montele ayikatonga amina. Ah, tukenda kena mkuimba manja gange ze Alex Weiss wa mfumbio akasa na kaimake usuga. Nani msaada mwana mfuta, muna agarwa kutuola kumuseveni. Muna agarwa kutuola kumuseveni. Muna agarwa kutuola kwani. So mtu yenda ya kalo kwepi mamu mire wazo mye chuka chuka. Na kwa kufuna katike chiviri timuro batichagula ni sedamu. Kerewa soba netumuita nengubi. Wallahi, illahi, talahi, nga kufafa gala na hui. Mr. Wamu
chairman wa district, ba chairman muimbe, ba chairman wa district, ba chairman wa district, chairman wa MPG, chairman wa MPG tani sokulaba, sejemba, chairman sejemba tani sokulaba, vice chairman wa utambala kakomojuma tani sokulaba, kakati basemwe bivanya wa mukize, mukisera kino mbayitire mutu wa watu. Chairman Nyanzi, ajena ile ya wabuze kumuta chikemu, mutu wa watu. Dero luno, nchalo ye mama. Mwena mwena mwimbe. Dero luno, nchalo ye mama. Kwago bakatengo, nchalo wanage. So, Mr. President, we are going to be member of Parliament now. We are going to be We are going to be Jinera diyo ya sayo buchacha na ya buza buzi kwa bantwa wa ya ye ya ye. Nolaba, umwana kwa buka na angacha akwanyi. Yati wata kenda ubuli mwezi nga baba ya jana weka iliza kamuza njiyo buchacha. Nenga tawa wa mukisa. Manyawa neba seba choto chikomi ya ho. Wawe chikamwe chengeka na opale ngeza. Kika mati musebe nyati waka, musebe nyati chi. Bolabo mutu nga yadalo kutu na masaka kunupu. Ayadalo kutu na masaka kubuganda. Alo wadose masaka nti nyekuanga nyoka. Omutu ya abamuchi amu. Abamuchi? Kala abamusebe nyati chi. Ati waka. Bolabo mutu nga geza hako kutu na Eastern Region. Nga kose sewa. Bolabo mutu nga adamati ipi kuloke kutu kunupu. Ele lebi ndu. Ela abamusebe nyati. No one song yo, but you have several to a Saba Mongere or Quera Abu Mongero Quera Machi. Every time we have to say, every time we have with you, never will you put up what you want to say, or December Zayo, or Tongese, and your mother, so what you know. Maybe come there, you, but you have several, Zanga Yumuna Massacre, Yakanga Golosa. Amazanya kachuku mutan wetano wano imatano matana sima saka ate tetwa tusuka kanga mule mwechiebe tetwa na masaka kitegeza twasala gwera twasala gwera chakula nti asala gwera bano kuti wategeza what do they mean people power kunga masaka kunga kunga yugana yona kunga adui nani adui Museveni mwenyewe adui nani adui Museveni mwenyewe adui nani adui nani mwe kiche mutegeza zile nyima mwino ziga za revolution mwusaja tukazi imana pukula chi natumu kwa laka kude yo mwe wale nyo mwe wale edala wetu umukule mbeze wale na gilati mno kato matumugale natukula chi nabakomeri nga mwanumba kukula nabakula chi kasaba na temo kuzanyira ku kuyinza kwa bantu omukama abere namwe abakule mbere mwe bale opagale kwanga lya mwe mfuka mide ku mutima people power NUP Mr. President musada osengere muumia okuve musogaye na ibi aliyao sengere bitano akubone ku mwode ndaba kubone ku mwode sengere muumia era Mr. President mubufu bwomu kuina pate tuzara wa fe elanga mnama teka wa fe honorable Benjamin katana sebo imini ya watu wakula meko umuku ile kumu ngale zaman wanoma mweta swengere na baba adanka nukuve yehusoga weba le swengere muomia people power our power
besanjude musonyiwe namwe omukolo mugulabo obunene bwagwo kasita mu mutima mwe namumanyi nti tubagala ki ne vice chairman wa district MPG Hajati tukula msiza nyo mwebale nyo mwebale edala mukirize mukaseera kano basebo ne banyabo mpite sekwita regional w'ekibiina kya National Unity Platform David Lewis Bongwea aje ayogereko namwe gye muli sebo kama Batukasuka kulalira Batusala ngensobi People power Our power NUP Everywhere Mr. President, Deputy President Abakulembeze wano abali wano Njagala abakulembeze abali wano nakulwalero Tugenda kwele chenja ulo Abakulembeze Faba geno kwewa sabana masaka Okutwani nizane vibe eno weti Okuja kwa presidenti Abala tuimilile Tukumelewa na masaka Engaleza amanyi wanange Ne president asaze oku imilila People power Our power Mwetu lio wanange Bana masaka mwewale Muchigade Tulituali tulo osanti Greater Luwero ya mena record hiyo na Netuzako mkono netuloza ya mena record Na heka di masaka mchiga deo na kuruwa lelo Elewa njokele ya kusawa wazino Ono lebo zaka alimukutia Kubanga next week kuroku vili Tumusarake mitiana Alimufia Meseji angeliemu wanango budi bugeze moto wakala tuliza president Tofi imbanda to ina membership card ya NUP Wali kunyumbe yete gula Kati sa NUP weziri Aha mwe wali nyawa zi ina ndawa batu wanji nyo rete Baina kati za we Mwakumi ya kumu mungalo Baina kati za we Entega teka yoku wandi saba member Echage na maso Oktuka Na Uganda ina Bwafuna kati ya National Unity Platform People power Sebo lo puka nkuite oyogereke ya bantu ewe anjila wabaka tusembelele okulira ebigambo bya president waffe oyo oyo people power Mr. President, wangara kwebaza abantu abe masaka abantu abe buddu bana buddu ate mukisusiza nyo kirawo batata wate kwaya muko le president tugamba tina ye natugende buddu tuambale chi natugamba tuina zi obolo za fe eta zi obolo ne tuze sala bana majero wali abago zi obolo bitufu Bitufu Nakani tuwate sase zi obolo Ukena me tuwase mwamani Zi obolo musa ambaranga Obolo za abantu wafe wa makatika Makanave ya musa wa motoka Boda boda Omundu wa bulijjo Ate fega NUP na mazimbi Fega NUP tuwaga manjo Omundu wa bulijjo yo Kutubendo tambula na ye Abantu wa masaka Tuwagala okubebaza Kumanga mwani liza presidenti wa fe Mungeli eye nja ulo Kana imwe kuyeko mugalo Mukuje masaka Kwali tubuki nze chifu wali kulibaration square Na mwami ulia Kumanga mulijo uliomu ajeno agenda wali liberation square Uliomu Nefe engeli je batutia Engeli je babatia mwe Banabudu Nebagantia achagula itajia genda kulibari John Square Tuja muise yomu biyaro wawawa yono kwetu olola iti ya gase wa mkuba Matule teno Bama dewa manyinga walo oza Chitemu genda kubeira o Kane mwebale basu waza Mwebale kubala gamani gama antu Mwebale kubeira o unakulwale o mbundi mwemuti
message yange eriyemu kubanga obudde bugenze abantu be Buddu waji waji abaffe eki mugambe muki ani yaliya neno mubimanyi wanyi ani yaliya ani yaliya mane manyi nga mawulire gano gakoma Kampala neno mubimanyi kati ekyo kituzizaaku amaanyi kubanga bulijjo oyo abagamba nti temubimanyi mmwe nga bajja eno nga bababuzaabuza anti jasi ezo ntalo simanya ki mubimanyi ekyaki ekyaki ebiki kino kirege mugambibwa mpaa mukola ki kino ebitaano kale nze kanyogere ebyange ani obasakanga nti mwinalo pulezidenti abantu webawulidde ensonga zituuka kakati kanzigyewo ensonga eno enkulu abantu b'e Masaka yemmwe abamu ku abo abasooka okukyawa gavumenti eno ne mugikyawa kubanga yabalyaza amaanya ne mugikyawa kubanga gavumenti eno tebaweerezangako nemugikyawa kubanga gavumenti eno yagana okuzimba amalwaliro enguudo ziri bubi abavubuka tebalina mirimu ne sente zammwe sente z'omuwa omusolo nato yasalawo ezibbe ne mubakyawa bane mwebale kukyawa gavumenti eno obutabaweereza mwebale na kukyawa babbi owekitiibwa pulezidenti ne bannange bankwasa obuvunaanyizibwa obwankwasibwa okulembera ttiimu yatu mu paalamenti ebimu ku eyo pulezidenti bye yaŋŋamba nisebo senyonyi genda ne banno mulwanyise enguzi era pulezidenti nemukuba saluti nemugamba osiibisa asitamye era buli akwata ku ssente y'omuwa omusolo tetujja mutira ku liiso oba wakkalaki bonna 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 tujja kubalabisa tujja kukola ki kubanga ssente ezo zeziri okuzimba amalwaliro okuzimba amasomero okuzimba enguudo zeziri okuzimba amakolero kufuna emirimu kaakati abantu bonna ababba ssente y'omuwa omusolo fe mu NUP tujja kubalabisa bonna era mubiwulire eyo kubanga gavumenti ya wano egaanye okulwanyisa obubbi obwo bannaffe eyo abalala bagamba nti bo tebajja kusirika balandisa okuteeka envuumo ku babbi mubiwulire ebyo balandisa okubateekako sanctions era n'abalala mugenda ziwulira sanctions ezo nga tugamba nti gavumenti yaffe eno newankubadde neebafu egaanye okukola ku babbi waakiri esente ezo zebabbye tebajja kgenda kwetaliramu eyo amerika uk london ewa malwaliro geeyo ziwoterize eyo n'okufuna ebyobugagga eyo sotwagamba nti era kale nti era kale tebajja kusala uganda genda mawanga ago kubanga babbi ale tujja sirika kukyogera ekyo nti babbi kyetubasaba kyetubasaba mu abantu b'e Buddu nga bwetulwanyisa ababbi ba ssente zammwe bane mwimusa amalowoozi gammwe buli woolaba omubbi tomwesembereza omubbi bwajja mu kyaki temuwana katebe mu maaso oba muzigiti oba mukolo mubaboole ababbi abo kubanga webabatadde mu mbeera eyo people power our power mudakiika ttaano ngenda kwanjula ababaka ba paalamenti ababaka mbasaba musembere ngenda kweyisa eddakiika ttaano ababaka ffena muje ababaka tusembere ababaka tusembere ne lc 5 chairpersons ababaka ne lc 5 kunga uganda kunga kunga kyagulanyi kunga kunga masaka kunga
awali akubeka okuberubaga north era ndi chairperson wa local government wa public accounts committee. Everywhere we go, nyimba cha nyimba. Everywhere we go, people raise us cuz who we are and where we come from. We always tell them we are the people power, the mighty, mighty people power. Amanya bapita Patrick Nsamba okubeka sanda bulake mikono nga makumi anago ka ekintu kyabike abenisa kambere magumu. People power, our power. People power, people power. NUP everywhere. Yavira jangu mkuteke komu nagiro kwa ngewana. Jangu yangu we misine. Jangu we misine wanusebo. Mwewe. Jangu kwa mbaze mgule. Jangu wawano. Mweta kakofi ilako. Jangu wa sewa tatina kunde. Jimi ya wano. Mwese wano. Zimbabwe nakaseke musi ya barwanyi. Ise ya fegamba tolianga mu mukama wo lukwe. Abantu bebudde bulijjo be bakulembera mu buli kimu era ke bakulemberanga mu kulya mu bantu baabwe enkwe. Nkuwanze ke dusu keno wangula akaluluko. Keno wetukire. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule. Tuliyambale ngule. Tuliyambale ngule. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule. Tuli zimba mu Uganda empya. Ekyakulanyi oye. Masaka oye. Uganda oye. Lutanabuzi oye. Sabasajja Kabaka oye. Masaka oye. Nyanda Mukungwe oye. Bila Maria oye. Mgeni wa fuwa mukuru. Mr. President Zewa Kaima Musoke Nsereko. Ngambiri de Nansana. Nansana municipality ya Batumi de. Na yengi ya mkwadja wange Vira Maria wana Vira Maria. Nsanyu senyo kubara ba. Uwe njogere mbya inzo gamba nabia minyini vya bantu. Na yenga na gamba acha. Ana ave masaka mchitu korende. Aba kumina pa kumina mpela. People power. Kunga mundu kunga. Kunga chakula nyikunga. Mwekumira kumu garumuli wa mani nyo. Elinja nyangendosa kabila Dennis. Mbamule mezi. Mchiki laka tukamu nofi mparlament. Mwebale nyo mwebale yoga. Lani ya koloji? Lani ya koloji? Kumbwe yoga. Kumbwe mbale mezi. People power. People power. Our power. Our power. People power. Nsumu gapo okuba musilo nozi. Banabudu, alemise kuba tumideko. Kama bagumire. Bata yobude budu tuseko, wemba kazi indalo, erinya, nejoba choka choka. People power! Our power! Nuchamu zdebdi karuanga, mbabu suju. Nina nina hamanyo wanyo. Mukama murunje. Chiyaga hila na innocent Dr. Hilda Mano mwaka wama wapota mo. Minister of Arts and Culture Mgovernment ya Chagwan Center. People power! Our power! Masaka oye! Nyendo mukungwe oye! This has Godfrey Mbaka wakomba isti. Yeah.
The president wa Uganda Kyagulanyi Ssentamu. People power! People power!
people power. Owe tangu wali. Nebuza kimubano muri mwa abaseketa. Gawe baka ngoku wanike mikono wali wabatakolachi. Ati njagala tuwanike nga buli omu atunulira muri na nyaba wanise people power. Mwebale nyo mwebale dala. Sabyeyo ekigambo kimu. Bana Uganda fenna kati tuli maje. Kati tuli maji. Era mulaba nze ndi mukazi mukulu. Naye waliwo omuntu eno yagenda n'ayogera ebigambo kuki? Ne tumugamba kakati nange nengenda nenjipimya ne pampa yange. Kakati tugenda kusambala paka okuwira buki? Ekintu ekyokubiri. Obuyimba Museveni bwabadde yeekyangirako. Obwekijasi. Bwonna twabukoze ki? Twabuwambye bwafuuse bwaki? Kakati tukolemu akamaje. Piga magoti, piga magoti mukubenga. Piga magoti. Piga magoti, piga magoti. Mami Museveni. Ya yusewano nechitabani na ye mwami Museveni nechitabani aja kututama noyo mwanika mwana elisa na mungu zaigaji mwewa lejo mwewa niletana people power people power. Uyangami ya kita ulideke njimbia kubwanika. Nawe wanika. Watufu miekati. Tunja kukukuma. Akume utamba ya. People power. Our power. Amanya lapita muwanda chivumbi. Akume utamba ya. Nenda kubaga mbebi nchulili. Wane Masaka mbade waka sera. Tuwaja ngatuwa gira jipi. Museveni na ajibula. Nenzi jawa nona Dr. Kizza Besigye. Museveni na akula FGC. Katusigaza NUP emu bweti. NUP emu bweti. Chakulani omu bweti. Chakulani omu bweti. People power. Kitegeza ki omuntu yenna akwata ku Kyagulanyi, omuntu yenna akwata ku NUP oba okutte ku mutima gwa Uganda Ssaabasajja Kabaka akole ki? People power, our power. Yenze Ssejjemba Martin Ssentebe wa District MPG. Mr. President, you please achieve it. You should not start up at all. We are going to take command. People power, our power. Kali, kadinge na semia yo aba Greater Masaka. People power, our power. Mama, you can use the president to attack the world on global news. Mama, let me know when you start up. Amanya pewe lita nanyo ndo mbako mchala kumansibi isi. Enchuka chumbegeno kupama saka. Atumara gendo kujireta. Sobo president. Sobo president. Enchuka chumbegeno kupama saka. Abanduwa nubali ready. Weba lenyo. Weba niletala. Twagala. Mwelo wabuti. Paka paka. Nama sikado mbatageze. Nageria kubira nduru. Hebu ite Mr. President, sisebo, sisebo. People power. Oba mwali mumanya saga. Olunakuru yave gomba. Muteke ko bukufira. Ono murasta sikechi. People power. People power. Nzeka yemba solo kube mu komansimbi. Eyaze minister w'ebyemizanyo mu bwenti. Bandan Masaka banange. Banna Masaka banange. Esongerie mu teri kuzenyira mukuru ya chuka chuka alikwata mutide mukuru ngumi paka mulwera kama bawo mukisa. People power okusaininga kwa wede tugenda kusaininga kwa kubiri
People power. Sebongo jawano na ye endogo yeze zetika yezu mu Bible olumu zadayo kubanga bali bazalirira kakati enkera nezidayo nga tezina yezu nga tewali azivaku kakati emu nebuza munde wayo na ye bwechali wange lulinga abantu bali banji kati balazewa tebagamba ha luli wali wekise yezu kati tomulina. No rate of a Kuleme, why you have a look for Kendoki? My years are getting above Vaco. No rate, a mani governor to Governor and Papa Kiriza, Munzikirizeo, Kunaraman Puga, Doctor Baby, Mutuwe Munafi. People power! Our power! People power! People power! Our power! So, Mr. President, Rwabana Masaka, Zikirizamu Dachikemu Kuseke Vigambo Bino, Bana Masaka, Mweba Kujamu Bunji, Eramu Nega Tekotwa is the President, Esanulia Uganda, Esanulia Uganda, Esumilia Uganda. Mr. President, Sabotuani Zanyo, Masaka Musabu Mwenda, yeyani nizobote wano ngabe Tanzania, Masaka ya njawulo. Masaka, mchinana mumukaga, ngevi ntubiga nyeruwelo, kawenkene yali wano na atula neba kadeba fe. Era, neba muwa amani mbo, utalo lukubie, emiake etanu, neba muingiza ekibuga Kampala. Sama Mr. President, bana Masaka bano tebaina chanache bagala, bagala nchuka chuka. Ekitundu kya Masaka okwawukana ku bitundu ebirala kiryazaamaanyiziddwa nnyo era kye kitundu kyokka ekitaliimu kkolero. Abaana ba Buganda bano bannamasaka bano baagala mirimu. Bannamasaka bano abali wano abaana abasinga abasomye baboolebwa mu kufuna emirimu. Mr. President, abalimi abali wano, Mr. President, ennaanaasi ze mulaba e Kampala nga batunda 10 omutwalo gumu zirimibwa mitundu bya Buganda ebyetolodde Greater Masaka eno naye tebafuna katale kalungi.
Sabo Mr. President, abantu abazze wano obungi babadde bakulaga nti ffe tuliredde okuyingira Kampala tukuyingize entebe mu ntebe. Waliwo bannaffe abazannyira ku kizigo, waliwo bannaffe abeerwanya ng'obwana bw'enjala. Mr. President, kimanyi ku bukulembeze n'obuyinza bannayuganda be baakuwa, ojja kukola ky'olina okukola era tukulinamu essuubi. Erinnya lyange ye nze Kanyike Ronald Evans, omubaka wa Bukoto East era Ssebonze minisita wo ow'amasannyalaze n'ebyobugagga eby'ensiko, bannamasaka baasiima olw'ekitiibwa ekyo kye wampa. Nga mmaliriza ssebo, Mr. President, bannamasaka bano baatwetikidde yettu era obudde nga butuuse obutuufu tugenda kulikwasa. Bannamasaka bano babadde bakulinamu nnyo ennyonta kubanga naye mu kalulu tetwafuna mukisa kufuna bantu bwe bati. People power! Our power! Mwebale nnyo bannamasaka n'ekisembayo, ufe abakulembeze ba Masaka sife tutegeerera bano bannamasaka. Bannamasaka beetegeerera era abaku biragiro bya bannamasaka nga naye bakola ki? Ffe tukutweyama wano ku lw'abakulembeze bannaffe abalala. Tujja kuyimirira ku nsonga z'abantu. Tukimanyi bulungi nti ensonga z'abannamasaka, ensonga z'abannayuganda sizizo ng'omuntu, wabula gw'oli tooki yaffe okututuusa mu nsi ensuubize. Era nga tulina essanyu n'essuubi nti okusalawo kwa Katonda twasalawo tusonge mu ggwe, era bannayuganda basonge mu ggwe, era nga tulina essuubi tujja kutuukayo. Mwebale nnyo okumpuliriza, mwebale kwaniriza pulezidenti waffe. Mukulu naye gayanjule. Tuneyanzisa. People power!